kale tuli naye wano twasazeewo tuyite LC zonna chairman aluwayi chairman ow'obuyeeri ne chairman w'ekitundu kino ne ba defenses ab'enjawulo tufunye okwemulugunya okutakka wansi w'abantu abasukka 15 nga obumenyi bw'amateeka obutambulira mu kifo kino bwe twagala tugonjoole olwaleero luno tuleke kugamba nti abakulembeze n'abasecurity abali mu kitundu kino tebatuyamba ku bizibu bikola ki njagadde banjulira ku LC Mr. Kabanda ye mutwe omukulu complain ngoovudde kuffe babakola ogw'okuku kubayita mujje mubeerewo namwe mutwe ku bujulizi byebyo chairman w'ekitundu kino ekiri mu Namubiru Namasab County ate nga ye Namubiru Parish, Namubiru Village, Namubiru Parish, Namasab County. Omukulu ali wano namwaniriza mu kitundu kino tiyasookera wano, yasookera wansi eri ku gye tuyita Hill Water, nakyo kitundu ze nkitwala. Omukulu omu n'amwaniriza mu kifo kye ne muteekayo n'atandika n'akolawo ekkanisa n'asumba. Omukulu oli n'agamba nti ng'amaze okumala myezi ng'ebiri tebakwatagana mu mbeera gye yamulabamu n'amuta. Sijja kulandaganya nnyo yo. Ekifo kino y'omwami yayitibwanga Nsubuga. Bwe mwawulira yafa mukazi yamutta n'ajja. Ekifo kino n'ekikuuma nina n'ebiwandiiko. Nali ndi awo ng'omwami ono azze agamba nze ndi muganda w'omugenzi Nsubuga. Nsubuga mubbeere. Ne mugamba wo wekiri bukakafu ki bw'olina kubanga omugenzi Nsubuga namumanya okufa kwe era n'okuziikibwa kwe n'enkumanya era abaana gye basigala gye bali chairman w'Ennama mugamba genda oleete ebbaluwa ya chairman w'Ennama ekwanjula ku kifo kino kubanga nkirinako n'obuwandiike bwakyo. Tiyali mubi n'agenda chairman w'Ennama ng'amukkiriza kubanga yayasigaza abaana b'omugenzi Nsubuga era yabakuuma. Ne mugamba nti gwe gakkiriza naga nti nja kukolera abaana kubanga ndi mu bbeere nja kukolera abaana neoli anzikiriza n'abeerawo kati era nesikomooko waliwo ensonga ezimu abakulu abatutwalamu nga mu Pentecostal churches omukulu Kyamagwa ne Mulumba ku nsonga y'ono era namusangayo nga balina n'omusomo ne genosekye nendaba ekifo kino kya muganda wange kubanga Nsubuga yali munnange nnyo. Nsubuga musajja tuli ba Luganda ate mpulira abaana be ono agenda kubakolerera. Nimugamba kale beerawo mazima ddala kati mu biseera bino as per now nali siriiwo ne bamukwata mu nsonga y'obubbi. Defense wange yaliwo ne bagiyingiramu ne general secretary yaliwo ne bamugamba oba bwe kiri bwe kiti abatuuze mugamba kyabamukwata ku olwo abaaliwo ne bagamba kati tumusonyiye nagati wate bwamusonyiye tikirina buzibu. Mu mbeera eyo nali ndi awo ate nga bagamba nti waliwo obubbi obulala nenja Mulumba nanga nti mubbi bamukutte ne tanka nakola kinagikwata kati yaweremba n'obubbi bwaki bwa tanka si bwangamba nengamba okay kati ate obudde tebuluddeeyo nga baŋŋamba nti waliwo ebyabuzemu oba muzindala yankwira wuye ekiro mugisa ekiro ennaku zino tutambula kiro n'ekiro kyaleero mbadde mu kutambula n'ekyama ne munnange ngera waliwo etwakutte ekiro naliko olwo nimu omusijja gamugamba ndimu omusujja olwaleero sijja kujja mu mpewo ne mugamba ki
ne mugamba ensonga nga bazituuse mu nnyogo bwe zifaanana bwe zityo nja kgenda wa munnange kyamani munnange tukwatagana bulungi ow'ennama omusajja tumugje ku kitundu era waliwo yamukubidde olwaleero ajja naye sinze mwasazeewo mutya kubanga kati twatuka okubanga tuliwa emmere buli kimu kyonna kati omuntu gwe basuubirizaamu yona abatuuze bajje nga baŋŋamba ne munnange mulirwanawo oyo yaliwo kwolwo bwe najja wa mulirwana wange oyo nga ŋŋamba tulinde tulina we tulaga naye mu gwokutaano tujja kuwa obujulizi bulungi nga n'abatuuze weebali mukulu oyo tusobole okumugoba oba tusobole okusalawo abatuuze basalewo ekibasazeewo olwaleero bannange ensanyuse nnyo okubalaba mwe batuuze ab'ekitundu kino omwami ono ekutali mulundi gumu ate eripoota yeeri naye senga twagala omwami Kigongo tujja kugigattako naye tulabe bwe tukolera omutuuze ono sibo yensonga etuleese wano olwaleero abatuuze ne kyamaane munnange mulirwana wange w'essayidi eri bwe twabadde ekiro nga era tuli mu nsonga ze zimu tukwatagana noono tukwataganya alabako nga abantu bajja wano nga boogera nti yabbye ebintu mu kitundu kati sagala kubyogera ku byobubi so yagenda najjawo gundi bayita batya olwa stone akayinja kabasaveera webateekaawo nakajjayo nga tafunye lukusa nga tasabye najjayo nagisembeza nengenda wakyama nemugamba ono mwami akoze ki akoze ensobi aje ejinja gyebakoze ki gyebateekayo nemulopa wani wakyama najja nagonjola ensonga eyo kati bino ebirala by'obubbi tetulina nsonga tetusobola omuntu agula ekifo ki kati mwami ono wa LC mwami Kabanda bebamuleeta bebamumanyi bebasalawo ekibeera wano oba ab'ekitundu bagamba ki oba bagamba ki mwami Kabanda ateeka okumanya kubanga sigenda kwogera ku bubbi kubanga sirimanyiiko nakwatako omwami ono mu bumenyi bw'amateeka nze kenyini kamwa kwogera ku kayumba ka mukyala gwe bayita Mama Shadia ennaku z'omwezi nga mmeka likodi nzirina wano omwezi ogwokusatu namukwata mu kayumba ka Mama omwami ono sigenda muyita musumba nga bwe muyita omusumba obanga bwe yeeyita omusumba kuba mu miitingi eyatuulibwa ey'abasumba aba zooni nagirimu n'ekitange yagirimu era naye waali mu kifo kino baamuyita nga baagala okumumanya yaani n'atagenda mu maaso gaabwe era bwe yajja mu miitingi eyo n'agobebwamu nga bamugamba ti tukumanyi era tuli kitundutundu kuffe zooni etwalibwani mukulu zooni etwalibwa Bishop Biyinzika ye zooni ki zooni Bire Luhinda kyamaggwa omumanyi kyamaggwa omumanyi kati genda mu maaso ne muvaako ennaku z'omwezi nga 31 nali waka najja ng'ayita kuba nazimbaawo ku kkubo lino eridda mu Kitete bwe yali ampitako naŋŋamba nti owooluganda obeera wano kuba nange ebyo ebiseera nali sinnamumanya kyali ffe twali tumumanyi tumulowooza nti musumba kuba mu miitingi z'abasumba ebyo ebiseera yali ajja zaali 31 omwaka 2025 bwe yampitako naŋŋamba obeera wano konze wano wembeera naŋŋamba ekanena y'abagenyi naye ndi mu kunoonya ssente nsobole okubalabirira obulungi yasange waka nga ndi mu kutunda nkoko bano abagula enkoko za minzaani nga bali muzisalira awo waka naŋŋamba mpolaayo enkoko nja kukuwa ssente nkubanga ekanena y'abagenyi nja kukuwa ssente saavisi ng'ewedde ku Sande ne mugamba tiwali batwalirako n'omuzindaalo
bwe nasanga nga bamenye nenkomawo ku kkanisa nempeereza naye omwami ono bwe nayingira bwe nti ekkanisa namusanga ye yatuuseemu dda naŋŋamba bw'ati nga nyingira bwe nti mulyango gw'ekkanisa naŋŋamba ndaba Mukama ŋŋambye mu mutima gwo mulimu amaziga nemugamba temuli maziga nakomawo ogwokubiri naŋŋamba naye eddoboozi lino linnemeddeko oyina amaziga mu mutima nemugamba kyekituufu musajja wa Mukama nkubuulire eka banzibye kirabika Mukama kyali mu kulaga naŋŋamba jangu tufulumeko wabweru nalaga nti ansabirako awo netuddayo mu kkanisa netusaba kati ebiseera bwe byayitawo nga wiiki emu nali mpita wano ne musanga wano ku kkubo naŋŋamba naye ndaba nga nandituuseeko eko eyo nembaako kyenkolayo nemugamba okulaba ku mulimu gwange gye tukolera nemugamba ebyo ebyemirimu tubireke nemugamba ebyo tubireke nze kimala naaweta naakomawo kati bw'akomawo ennaku z'omwezi zaabadde 11 mba mpita ayitawa ndaba omuzindaalo gwange ng'agutaddeawo nga yagukyusa kala gwali gwa bbulaaka nga yagufuula gwa bulawuni bwe nagulaba nenkubira chairman nemugamba chairman ndabye omuzindaalo gwange we guli naye tuli mu biseera bya conference sigenda kutambaala musajja ono yagutwala naye conference bweggwa nenkukubira onyanguyiranga kubanga ngulabyeko chairman naŋŋamba kale tewali buzibu gwe woomaliriza byokola byonna onkubirangako kati ebiseera bwe byatuuse kwesitula endaba defense ali nakubira defense Mugisha na kibuga Kampala eyamutwala weseeta yali akolera ku street ate bamumenya taliiwo ate talina simu ate naye ekibuga Kampala takimanyi takyayinza tulaga dduuka we yagugula kubanga tamanyi kibuga netusiriikirira kati omukulu ono omuzindaalo talina lisiiti yaagwo talina bigoogerako newe yagula tamanyiiwo neyamutwala bamumenya yali akolera ku kkubo bamumenya takyaliwo kati nemubuuza nti naye gwe okimanyi nti lwe wajja ewange lwe banziba emitwalo 86 gwe wamanya omutima gwange nga bwe guliko amaziga gwe omwe yazuula ekkufulu n'agamba ekkufulu nze ebyo mbikola bulijjo sobola okuzuula ekintu ne mugamba kati nkweka ekintu kyotalabye nga nkweka onoosobola okukizuula ndyoke mmanye nti osobola okuzuula kyotalabye nti ate ebyo sisobola kikola kubanga ekyo tuba tuze mu mpaka ne mugamba kati ekitegeeza gwe watwala omuzindaalo n'otwala ne ssente zange kati omuzindaalo gwange nkutwala ne ssente bwe wali omaliriza nga tuli mu kkanisa wayimirira ku kituuti n'ogamba nti Mukama ku njiri gye mpulidde Mukama ŋŋambye ŋŋenda kuzimba ennyumba era endunaku olwenkeera yakeera n'aleeta matiriyo nga ze bulooka zino ze tulabako n'amayinja gali wali n'omusenyu era 86 we kyakoma we wano ennyumba teyasobola kweyongerayo oba sente yali tannazibala oba yalowooza nti zinaamala okuzimba ennyumba 86 we wano ku musingi kati omukulu ono bwe twateesa jjo nampa omuzimbi era mbadde neyiba wa musumba ono naye nga musumba mubbi atubbidde emmere amenya bukantini ne kantini ka muwala wange yakabba n'amusuula kati era tetulina bye tugamba naye mubbi ddala bamugobe ku kyalo aswazizza abasumba bonna buli kyaki ya mulokole weeri eswadde
kubanga ase erinnya era nze mbadde mu kiseera mulangira wano tibuulira naye ng'obuulira bulungi nga n'obubbi bukugwamu sirina wensirikira era nkyogera bulijjo kati n'omusanga ng'asitamye awo obutebe abubbye abukoze eki kakati awo bamugobe ave ku kyalo. Asebo ne bannyabo amannya gange ze omutume Mugerwa Kennedy Israel Sumba Lifted Christ. Ndi muweereza wano kitundu ky'Ekirangira. Twagwiriddwako embeera eno ate nga ebaddewo okumala ebbanga. Omukulu abadde yeerimbika mu Kisumba nze kennyini n'omulabirizi Billy Ruhinda omulabirizi w'ekitundu kino awamu ne Bishop Yenzika John twasinkana omukulu ono mu Kiwala nga agenza akola ebikolobero ebiwera asimula amayumba g'abantu nti ajja mu ddogo nti alitwala ku nnyanja akoze ebikolobero bingi nnyo naye abantu bwe bati ng'ekkanisa twagala okugamba nti tebasaana kubeera mu bitundu byaffe oba kutuliraana kubanga ekisooka boonoonya erinnya lya Mukama waffe. Ewaffe mu kkanisa bajja ne bafera abantu ne babajjako ssente nti basimula ddogo bakola ebintu eby'enjawulo bagenze bamenya amayumba g'abantu babyemu ssente batutte ebintu batutte emizindaalo olabanga ebikolobero bye bakola tebisaana kubeera ku bitundu newankubadde makanisa abadde yeerimbise mu busumba naye nga si musumba. Era ennaku ezo twatuula olukiiko lw'abasumba omulabirizi Billy Ruhinda n'akyanjula mu basumba mu lwatu n'agamba omukulu ono takyali musumba takyali munnaffe olw'ebikolobero eby'okubba kumenya kantins ate nga yeerimbika mu kikolwa eky'obusumba. N'olw'ensonga eyo tuvumirira ekikola bwe kiti era tugamba nti abantu bonna abatannaba kulokokera ddala tuveeyo n'enkola esobola okuyamba omulembe gwaffe kubanga bano be boonoonye enjiri ya Mukama waffe n'erinnya lye. Abantu ffenna gye tuli twegendereze n'amakanisa gano agagenda gameruka ng'omuntu tamanyiddwako mirandira kuba omukulu ono bw'omubuuza kitaawe buli lukyabeera ne taata we ow'omwoyo wanjawulo ate nga tamanyiddwa tategerekeka. N'olw'ensonga eyo nsaba ng'abakkiriza ng'ekkanisa ya Mukama waffe Yesu Kristo twegatte tusobole okuba nga tuyamba omulembe gwaffe n'okubanga enjiri ya Mukama waffe tugitaasa kubanga bano be bagyonoona ate be bagivumiriza ate be baziiza abantu abala okubanga beegatta ku Mukama waffe olw'ebikolobero by'ebito abala ne bakitwala nti kyekwegamba kirungi oba kituufu omuntu okubanga mulokole n'erinnya ly'ekisumba alyewadde nti kiryoke okukola ebikolobero bino ate n'osigala ng'era okyasaba okyali mu Kristaayo. Tetuganye Mukama waffe alina ekisaasaasira naye kikulu nnyo abantu ffenna abalokose okubanga tukyukira ddala olwo nno tusobole okubanga tugulumiza erinnya lya Mukama waffe Yesu. N'olw'ensonga eyo nsiima ekikolwa eky'ekitundu okuvaayo okulaba nga omukulu ono aggyibwa ku kitundu kino okulaba nga emirembe gikomawo mu kitundu n'abatuuze bafuna ekiwummulo. Mukama abampero. Nze amanya gange nze Natanga Banooli nviira ku kyalo Namubiru tumbono nga byabuulira tetubitegeera naye aswaziza nnyo abasumba banne tuwulira nga ffe era ab'ekyalo tuwulira nga kyaki ye tetugenda gireka kungulu wano eno kyaki tetugenda gireka kungulu wano aswaziza nnyo abasumba banne yekweka mu basumba ate nga mubbi ekitegedde nyanza nnyo. Kaakati kyenjagala okubagamba eggwanga kaakati ewa Katonda twavayo twadda wa sitaani kubanga nze ndi mutamiivu omusajja ate omusumba lengera bino byonna yabbye bantu eramu yali ayitawo ewange nandaba naye nga yali amanyi kubanga abadde amanyi ng'omusumba
kubanga tuli ku kyalo kiko bwe nagulaba n'enkyama nempita mu b'obuyinza ne tukyamayo bwe twakyama naŋŋamba ekituufu omuzindaalo guno gye nagugula simanyi sikyayinza kutegeera dduuka lye nagugulamu neyantwala mu dduuka eryo takyalabika sikyalina we mujja kuba yali akolera ku kkubo ate baamumenya takyaliwo ku kkubo ate talina ssimu newe simanyiiyo kati naabanga obujulizi abuzaabuzizza atyo naye ekirungi ne mubuuza lisiiti yoyina naŋŋamba talina lisiiti naŋŋamba omuzinda bwe guba gugwo mutwale ne mugamba kati ate sente zange ezabbibwako $86,000 kubanga wayimira ku kituuti n'oyogera nti Katonda agenda kuwa ekizimbe okizimbe naye $86,000 we gyakoma weewano naŋŋamba kati oba kiri bwe kityo jangu okime bbulooka kuba ze ziriwo n'amataffaali jangu okime bbulooka n'omusenyu n'amayinja naye era ngendo bitunula nga sente zange teziweramu ekityo bwe kyabadde kati nga gwange ne bataasa ekyalo kuba sinze nzekka bangi banyigiriza abasumba tebamumanyi nga musumba abasumba kirungi nnyo omusumba okubeera mu bumu kuba Katonda ekimuleetedde obuzibu tabadde mu bumu ng'abasumba ye abadde bibye ne mugamba onoobeera otya ng'ogamba nti oli musumba nga toli bumu n'abasumba onoobeera otya nga tolina mukulembezeewo mu mwoyo nga tolina musumba akusumba kuba buli mukulembeze abaako omukulembezeewe naŋŋamba ebyo bindekere ne bavumaganya abasumba n'abantu abandirokose ne batya okulokoka nga basuubira nti tekyaliyo muntu mutuufu naye ekirungi nti Mukama era amala n'abalaga kubanga Katonda musana amala n'abanjula era tumaze okumukwasa ab'amateeka abakulu abakozesa amateeka n'ebiragiro tumaze okubamukwasa getuwandyaka namubiru kulaba ng'ava mu n'amabati okufuna ababukantini abagala obukozesa era babaguli